Kalungi abalavi bemikutu ya fejino na tembani zanyo programu ya feno yoruna kuruwa liru jendimu ne jeno bigirwa tumuteka teka okumuleta munisipali ye kamuli ngo mubaka wa parliamenti ateranga omukulembeze w'ekisinde ekya Eastern Revolutionary Platform. So unakuruwa liru tumulese na tuwa gara tukubaganye biruozo ku nongo sereza zibagala wakole musimateka wegwanga eza Richard D. Rumu okuva mu kibiina kya Democratic Party mwe yagambira nti nno ayagala leader of opposition arondebwenga ababaka bali ku opposition bonna songa ate agamba nti nno ne deputy speaker naye arondebwenga ava ku ludda oluvuganya government. So olwali tugenda okwogerako ne jono bigula sebo nsanyusa okulaba nange nsanyusa okusanga bwana kwezi abwo tubera wano abantu tubawe subi lya manyi era njagala okwebaza abagoberezi b'omukutu gwa feguno abooludda oluvuganya abali mu gavumenti abefunda ebitakwatako abali ku ground n'abali mu diaspora mwena mwebale buli omu bwoba otufunye bwoti bwoba otufunye okitegedde kubanga buli muntu alina entaputa ye eyebintu kyovula abaloya bagenda mu kooti bapate ezi biri nga bagenze mu constitutional court etapute etapute eteeka kitegeeza ki yes. Bonna banamateeka nga buli omu abitaputa bubwe hey. Ne kooti netaputa nga naye etapuse byayo ekituufu bonna banamateeka naye nga buli omu alina entegeka buli omu abitegedde bubwe kivula abateekawo constitutional court kooti etaputa si semateeka kakati entaputa ebayanjawulo ffe bwe twogera wano bw'oba otufunye bw'oti bw'oba otegedde tetulina monopole ku knowledge tutambulira wawo naye nga mwebale nnyo mwebalire ddala ndeeta okulamusa okuva mu Eastern Uganda naddala mu Busoga mu kisinde kyaffe kya Eastern Revolutionary Platform. Yesebo. Kale bwe tutobe tugenda okutambula abo nabajjukiza nti nabaproma Herbal Research Center wali e Mengo bayambako mu kujjanjaba ekirwadde ekya sukaali ne bw'oba wabotoka ebigere sukaali bamukkakkanyiza ddala bulungi nnyo n'oddamu n'otambula bulungi nnyo mu abasajja abatakyalina bwekyusizo mu bisenge byammwe mugende mwekebeze sukaali sukaali naye amanyi okuba malamu ak'obuntu kale nno mugende ku proma wali emenga abalina alusaz enaku zina abaana baffe mu masomero jeno bigirwa balwadde alusaz naye proma ekoze omulimu munene nnyo okubawa eddagala eribayambako ku alusaz mu abali ebweru w'eggwanga waliwo eddagala ery'obuwunga libateeka ku DHL eddagala lyamwe ne lituuka bulungi nnyo so mugende mu proma nammwe mwogereko n'abaproma bajja kubayamba obubajjanjaba mu abalina puresure eya wansi n'eya waggulu mugende babayambeko abalwadde ab'ekirwadde ky'empanama abalwadde ab'ensimbu mugende mu proma mwe abaagala okufuna enzaalo nga homonizi zammwe zeebaka mugende babawe eddagala lisitule homonizi zammwe mufune embuto n'ebirala byonna kale nno basangibwa Mengo nga ku ddwaliro eddene bali ku ssimu noti musanvu noti mwenda nnya musanvu musanvu noti noti bbiri noti musanvu noti mwenda nnya musanvu musanvu noti noti bbiri be ba proma Herbal Research Center honorable Dr. Mukuru Richard Rumu honorable wa Mityana House ayagala wakolebwewo ennongosereza mu constitution nga ennongosereza ezo zigamba nti ekibiina ekiri mu buyinza ekiddiridde ekiwangudde obuyinza kireete nga abantu aba opposition bonna okuva mu bibiina ebyenjawulo babakubeko akalulu balabe ani ayinza okutwala obwalidde oba opposition ate ennongosereza ezo ziremekomaawokka wabula ne deputy speaker avenga ku ludda oluvuganya gavumenti ensonga ezo batandise dda ozikubaganyako ebirowoozo mu lukiiko olukulu lw'eggwanga ko nze nange kampiteka kensawange asooka azitapute nga bw'ogambye nti abantu babitegeera mu ngeri ya njawulo osanga wano ate banaabitegeera mu ngeri ennungi ennyo kakati abatulaba n'abatuwuliriza tufunye obuzibu bw'amaanyi nti ng'oludda oluvuganya tulemeddwa okuwa katumanjulire
Kuma Herbal and Food Nutrition Consultant. Bakula kundwa de nga sukari. Ne oba oboto kebigere. Pressure, stroke, endwadde z'omutima, alusazi, enyinge ziruma, prostate gland. Nensonga z'ekisenge z'abaami n'abakyala. Bakola ku anti-aging. Anti toyagala kaddiwa. Bajanjaba asima. Babalanzinga n'omubiri. Infections ezonna. Namu ab'ensimbu. Kogata ne brain boosters. Babiina mu bungi. Eddagala tulijja Hong Kong. Endwadde zonna ez'omubiri bazikolako. Beba Proma Herbal and Food Nutrition Consultant. Proma Herbal and Food Nutrition Consultant. Basangile mabika wabulange Mengo. Mu Junction Albert Cook Road. Ubaba funde kusimu 0709 0002. Njidamu 0709 0002. Ye mkama vera wo Omusumba Fred Saruko akwaniza ku programu Esala ye chiro Wenu ku Radio Uganda Boston Waliwe chagana waliwe chikwela likiriza Omusumba Fred Saruko Katonda mwada mafuta Aga kutula buli chikoligo Ore mande horu okuna noru okutano Esawa sakweze chiro upaka sawanya Tuninga www.radiougandaboston.org It's ORG Nawe ya galo kumasisinkana Musange kwa fisi Eri Boston imasa Chosete, Lusamvwana, Main Street, Suti, Omuliyanko, Kuli 102. Osoro kugirako na ikusema, Musamvu munanemo, Mwenda biriemo, Mwenda, Musamvu mukaga. Tukiriza kuiba kanga, Tosomye kode Musamba Fred Serugo, Wenu kuredi Uganda Boston, Mande urukuna, Norukutano, Esawa santu, Paka sawa nyeze chiro, Katonda genda kwe gurumiza. Ye mkamavera mwotaduka, Mukasera kabi. Tulemedwa okuwa struggle kujua description yentufu nti tulimu bwana chemalira tulemedwa jitaputa tulimu bwana chemalira tulimu democracy abo tulino kusokerawo yes okumanya wetu gwa era bwomanya ebyo bikuwa ekyokola ebiddako byonna Tuli mu bwana chemalira tuli mu demokrasi eche kintu namwe mwenamwe nabali eyo yes mukyebuze kunze ngabwe nda bakati abo opposition tuzanyanga nga government ye NRM eyateeka wo demokrasia owe chimemete abo opposition bwetuzanya kubanga buli rogamanti olese constitutional review olese electoral reforms oyagala kola amendment mukino oyagala kutereza kisawe kitegeze kisawe we kiri kibula mu butini nnyo obwo kulongosa ira boli mu butini nnyo boli mu kulongosa kiringa wono ogenda mu ndongo kati boyingire ndongo boti abamanye bya sound yabamanye nti kayikolaiza tekagize bulungi akotekateride nenga angabala nabasa atuka busatu zibakuba muziki nakutambula nenga ulinaga nayikolaiza tekwasaganye bulungi abimanyi yes kakati wetuli wano sound ye NRM ebula mu besi ndije magalo okwongeramu kakati kwegamba amendment ki abuludo luvuganya ze baleta ezigenda okuleta enchuka chuka mu Uganda echama zimenza nyeriwo na bucha na ngojigage ya ne reaction eya the leading opposition party NUP yes. Bo ya respondinga nga honorable Rumu Richard ya lese teka walabira dala nga tuli mu demokrasi owe chimeme katabera nawo agudda akalika asinga no America atya atya kati abasambi mu kisayi bakayana tuterezemu amateeka kati nitini gabadde si malungi nekiregeze kisayi kirungi tuterezemu kati ni fena tutambule kakati chenebuza la agama pesa ganyigibwa mu parliament nebirala galete enchuka chuka electoral reforms ne constitutional review reforms tezina weziletera enchuka chuka omutakali wansi ku ground gwe tugamba nti we are fighting a dictator we are in the struggle we are tired of dictatorship omutako oyo
tuli tukugamba tumulowoze zako nga tuleta review zino fo tugamba Gen 7 na chemalira mukubi wa migo musi wa bantu biki biki tumulowoze zako kumuletera bino bye bigendo mununula tumusomine tumwetegereza era oludo oluvuga ofisi oludo oluvuganya okusigala ono nobutasigala wo eri na impact mu lutalo luno ebyo byona bibuzo ebyo tago kudibwamu nze nga bigiro Moses njagala okumanya njagala omuntu ajja nkonvisinge nadala nga abadde mu kisaayi ky'ebyobufuzi nti bukyanga tutekawo ofisi ya leader of opposition bino bye tutuuseeko wammanga leader of office ya leader of opposition yatekebwawo mwaka 2005 okuvedda neda teyaliwo titi yaliwo eri emabega na ye okuva nsanvu mugumu yatatagajizwa nga Idi Amin yakoze eki akutte ekintu paka mukinana mugumu ate jumiaka 10 kakati kinana mugumu kinana mwetano neda munekola Dr. Semogere. Yajirimu. Yakulembedde olulu. Tumaye bamukuba akalulu. Bano bajaja ne bagafuka tukozese buno obusungu bwono fala. Semogere agamba fure tujiwa musayi. DPC ya musayi. Nasigale Kampala ku muzindalo. Bali abaye ne bagere bakube mundu yabo. Neguka. Yesu. Kakati okuva biri okuva kinana mwetano. Ofisi yo yadda mukola biri abiri biri biri mwetano jemiyake emirala 20 yamale emyaka 20 ngateriwo katonda wa kati yadda mu 2005 ngebisanja ekomo kubisanja livuddeko aha ngekomo mukulongoza mu constitution mukulete ebibina referendum jetwa agenda mweyo ekomyawe bibina ekomyawe ne office ya opposition kakati netandika mu kisere ekyo effectively netandika biri mukaga nga tuvudde mukalulu na ye twatandika ne FDC yes wansi wa dokita Kizza Besigye nalonda dokita munne professor Ogengala Tigo muyivu office eyo yasula FDC single handed yasula FDC FDC nesasika mwe bitundu ebi bisatu ofisi eyo tesobola tekuwatagana na batali mu parliament tekisoboka tina kyebagasa tekuwatagana na batali mu parliament tekisoboka eranze honorable rumu wa singa abadde wa kuyita kukola consultative meeting nze na Peter nze proposal nye mbadde ngenda okumuka kubanga waluda luvuganya mbadde ngenda mugamba nti office yenu lete dala amendment ye jijawo evirewo dala lwansonga teina kibiina kyezimbye eyuza buyuza leader of opposition yatandikwa okwekengerwa president we ona ali mu kibiina atafuna mukisa kujja mpaga kuyingira aba yekengirwa ne batandika okwenyiga amapesa jukiro leader of opposition I know munyu yes ali mu government ali na budget namba bwomukuwa tobubya kuzoganya urusi nakufulumia buterevu kakati president asigala ku headquarter naye abera n'obusajja obumudieka obumu flataringa yaga omusajja omulaba omusajja teyafunze akuyisaamu amaaso ayagala kuwamba kati president najjula nga gwetumanyi ogenda okulaba ogenda okulaba nga atandika okusekeeterera ye kennyini nga atandika okusekeeterera nga tetowedde nga mutandika okubagana ofisi eyo ezizo olutale mabega ekisooka ebuzaabuza tuli mu demokurasi tuli mu dictatorship kasita ebibiina by'opposition okuva ku FDC twakkiriza okutuula mu ofisi eyo emboozi ya nakyemalira atutamye neekomaawo awo weyakoma 2005 2006 awo weyakoma Museveni naba nga tutakyalina kyemalira kasita kubanga ogenda mugamba ki ndi toli mu gavumenti
Nguinomu aliro mulamba ku parliament. Gubakuwa. Ii. Nisori mu government nguvuga landi kuruza ye. Eriko kadengezo. Bili. Oina nevani. Ebyomba sitafu aba kamera abachi nentebe muotu ulanga lead of opposition ngotuse ku mukolo gonna. Etambulira omwo mu motoka. Ii. Totula kuziriza osanga. Ah. Neka kapeti ya kamyufu bakalawo kwanza nolyo kotula. Ah. Abasaje ngabali mu madala kamenyo. Kakati se kati debate yobana chemalira becha yimirira. Ah, ibate yimirira. Eh? Omusajja ku comfort. Kubanga na chemalira tebagabana naye. Ah ah. Kubanga ye jeje yasome ekintu echi. Jimu. Yagamba nti abantu bonnango nabasobola. Obalekerawo we basiza. Omuwazi. Tomarawo. Tomarawo mbera yonna abantu we batalira. Nobazi babo nabona nabamera. Ibalekerawo kagapu. Kuba ye ezimu kusongeza mutwala mu nsiko. Balibo yito joko tebamulekerawo gapu. Ndiba mutuza ne mukitaba ne family ye. Katonda wa. Nagamba zo musajja yakavuye Tanzania. Jukire bali bakaguka nga mini bakamujja ko. Waise we myaka eji? Ebiri. Ebiri. Fa musajja bakubye mundu ya mini ne tumutwala. Bana abacholi bane fulide. Nagati kisoboka kino. Nasuluza bane. Ne kaba. Kakati ye. Yechi yabala kyali kimu. Nti ekisoka cause of action yaliwo kubba kalulu kubba kalulu obusungu bwankaga mu mukaga okutwala kabaka nga kaguddeyo wali buki aliwo baganda atoze wali waisewe miaka mingi miaka 10 na meka 10 na mukaga jijali jakaitawo jukira kabaka eba mutwala abaganda badda mu kuyimba Mutesa bala bataliwo. Bala bataliwo. Mutesa bala bataliwo. Byabadde mu ebyo. Kakati baba gezigeze abamanye byokwata obuyinza. Bunga banyiga mapesa matufu. Mumugira musu nendongo yamwe. Bala bataliwo mulongo we. Aha. Ojitegede. Kakati ye kati bwakwata ekintu. Nagamba abampinga. Ninokugula we kubo. Bafune oruji. We balira. Bafune we balira. Bwavu we batawanya. Ride kote kutula. Chitufu. Kakati, tuke ndo kumaliriza. Na kugamba wanoti, tuke ndo kumaliriza. Nga jaja ye champion yoluenso nga. Tuve na mu meeting nga abantu bizibu byanja ulo. Mu meeting. Tuli mu meeting tuze mu lukiko lwa opposition. Olwa opposition. Ekibina kibayise. Nze zijide ku bigere. Mhm. Okay? Mhm. Olwa jide ku bajaji. Mhm. Okiwulide? Pulira. Omulala jide mu mpenko ni teyita mu masasi. Bulletproof. Bulletproof. Mhm. Mwa jide. Mhm. Omulala ze kadenge ye mugulire kubo. Mwenda muze mu lukiko lwa bajaji. Ye kubye perfume ya dole 10 yezi. 12. Zemiri ni musavu na ichitundu. Sente nampiti. Wachitegede. Akavuiri kalibuwe kati. Baka salira Kenya. Iya, kasalira Kenya. Muzize kutesa na Museveni aveko. Mwinzo kogerabi yebimu. Tekisoboka. Wajide kubigire. Oba serious. Obusungu wenina. Tebwenkana na woli. Ajide mukadenge mugu. Nejukira te no kumfuga ya mfuga. Yalina control ya speed. Yonu talo. Uro kujako oli. Iye mkulu. Nenge bizibu byalina site yetambula mpola. Abazimbi musobedde. Tiba kyatambuza mu mili. Siminti ba byesiminti. Kusachi. Ojitagadde. Bizibu byalina. Ebizibu byalina flight nyingi zaina mwogo mwezi. Flight impitirivu osimanyi bwengenda chikola. Nina workshop in Namibia. Bwemvayo ngende South Africa. Bwemvayo tugende Germany bwemvayo tude mu diaspora ya fe ye Canada tumalire Boston bibizibwe bimutawanya ali busy biyebyo kakati nze simanyi rent gwena ngenda musasula guno omwezi sente tunazifuna omuchara yagenda sina sente za school fees bwana bulo butwazala mu struggle ojitegede tuli mu lukiko lwerumu mutudde
Mutesa kujja ko president. Mututesa kukwata government. Ha ibirozo tebisola kuba byebimu. Kyovola ba okulwana ga. Olina mu lukiiko. Tumanyira kyogenda kulya. Buterevu. Kyovu tebusobola. Museveni lwaki yagguka. Yagguka lwa nsonga. Nti embeera gye yalimu yali yeemu ne byali alwana nabo. Nekiyonga n'amugaana okulayira eyali ayiseemu. Iye mugamba tutugira. Obudde tetugenda kukola naye. Yeti yakuba kirayiro. Okitegedde? Risiki General Museveni gye yalimu. Yeemu ne Sale gye yalimu. Yeemu ne Nalweiso gye yalimu. Yeemu na buli mulwanyi asembayo wansi. Bano ba Waswa Juma yemu kakati Waswa Juma wena kuzino yefutu soja choga futu soja alimurisiki yemu ne president we atiki sobo kadawe futu soja sawa yonaba muli yao chumula bajaja ya guka elaba kubanga alimwene mbela jetuli mufe teyali gusete bakulimba ngoboti ya mutela u awa kubikirizebio teyali guse tekisoboka so yenja uluje tulina nti opposition yaffe tulabye nnyo naddala nze ndabye nnyo kwezi ebintu bino birudde obudde bwange buyitirivu nnyo myaka 24 oli mukunoonya buyinza kugambye natuuka n'okuziika muzeyi nga isola na mujanjaba kubanga muzeyi omuntu bwakula aba atandika kubalira ku baana bakoze eki bazadde n'agenda nga mulaba bwe nti nga siina busobozi tulina sente muzeyi n'agenda bwatyo n'ebirala ebizibu ebirala muliwo nga mulinga embwe lwaziza mujukire nze mutabanya abeere Kampala asubirwa okubaamu amaanyi agenya nga sisobola bima sisobola kiryalinga biiru ate ng'owe Kampala abantu bonna gwe balowooza nti ate nga fedda twamanyanga nti owe Kampala ye kamala byonna sente aba zirina kiringe munagamba tulinda we London. Neno na veranda ni enaku zunguka. Yanti byabatagala ko. Babo toka. Waliwe byaba. Veranda ni bwakusubiza sente. Tozibalira mu sente mangu. Veranda ni nabo byabatagala ko. Osima zituse. Osima zituse. Ana yensi yo yachuka bwete weri. Kakati bino byogedde nga biva mu amendment. Yes. So mweyembera orutalo luona opposition leadership yona twale mu kudefining a struggle jetulimu twale mu kumanya tusobola okola twale ma okutegeera mulabe waffe azanyatia ne tugenda ne tutula mu katiba ke akatiba kana akabuloka akatiba e Kampala kibaita akatiba ye plan yoli kwatambuliza yes kibaita akatiba Yabaga katiba ke namanya ti program zina kutambula bwezi ti kakati ebintu byo nabo position nabo nabakolera buterevu era ku budget ya position ya budget ku ekiri opposition ina budget namba wali ku floor ya parliament era obo yingira obo ti osanga abasirikale nga mukagao abasoko kupepeta unaenda wapi ayona appointment oli mukuru ali munda mukuru Tumalaga murumba. Mukuru. Kakati wejibanga. Banafu abamu bakuru mu government je tulwanyisa. Kakati tulwanyisa ki. Ono si dikite. Akuwaddeko na wulie. Nkugambiye. Era tulina obuzibu bwa amaanyi nnyo okumanya ekituufu. Abantu bafa abawansi tebabitegeera. Bino tebabimanya ebya waggulu. Era baliyo balinze nkyukakyuka banabyabufuzi baleete nkyukakyuka mubabiriku banabyabufuzi kwe mubali mukuleta nkyukakyuka mubanabyabufuzi babiriku babiriku tibabiriku nakatono kati nga banoonyeza kati sawa zino noonoonya banabyabufuzi bali ku kikati bali ku site zaabo oseka n'ogweri oseka n'ogweri so situago tukirize tugane kati twino kusalawo ekintu eki nje tuli tetulwanyisa bwana kyemalira okay yes
tutandike okuzanya politics yo wechi demokrasia owa proposals yes owa alternative policies jeno Museveni ayogere kino twogere kino wechegede kwanga twakiriza okutambulira amuna tuli kukatiba ke akatiba kake government e proposing kino tugambe singa fatu badde mu government yes. Tubadde tulowooza nti ekintu ekyo kyekyandikoze tekyalikoze ekyo kino kyekyalikoze yeyo yobufuzi bya demokrasia byo te ojiregedde bya manifesto ze zirwanagana competition of ideas ze zirwanagana nengo omuntu wange webo kuya yali nankyuka kyuka ncha president agenda kuvaako nakweri mu Uganda eh enakweri mu Uganda tojira banga kibinyo kibinyo ateze kinkoze bubinyo nti nimaze myaka 2 mwena ngasimanyi nti banabi abufuzi bali kubya ngasimanyi kinkoze bubinyo gwe banabi abufuzi bali obateka iyo time ojimanyi gwe myaka 2 mwena njimanyi katonda batambadde tamberede munyo nyizo jiyunga si cyangu kunyango funya madalaka katonda ina kunyamba buyambi Gori geni wili nenga buli kuna baza nyampiki ndala. Kubanga tumugusa tutyanga gwe bizibu byo site tetambula. Omwana tiyali de omwana tiyali de bulunja ice cream. What happened? Nomba kagunalini naye emoto katiri mafute twala abana. Nomba kagunalini naye ngavuga bwati ngampulirize mbozi ye. Waluda luvuganya. Ngaba muwadde mwana wayo gera naye luzungu ngalungi nyonyonyo luyika buyisi omwana asomera Green Hill ngo luzungu lungi nyonyo naye ngo mwana amugamba dadi ekimuruka cyange tuwaze nacho ekimuruka ni cha milioni yemwe mitwala ana kiki kero kibatura mu naga kati dadi omwana nagamba kati dadi nagamba mwana we nti Naye be patient ifo twaberanga mweje miyaka titwabikolanga ebyo twasibanga omuruka bwa bwaji bwa gali nabwa dadi nze sali yeyo ifo twali yeyo this is our generation that was your time yakuvuga bugali buno feno twasibanga bigogo ngabe tuteka kino omwana agale chimotoka cha milioni emwe mitwalana omubaka era yazinonya Naziweleza mama we naachigula. Katia teze ni tuwa ukananga taina wadolu wata luwako zeche. Luwampadde nzo muluwanyi. Wawuli otia kumutima. Andi echo chitegera butegezi. As a revolutionist. Echo chitegera butegezi. No gamba ooo. Ni wawuli otia kumutima. Na nyolu wanyo. Eh? Na nyolu wanyo. Era wano wensoso chogere lako. Wanyoru wa emita gandika. Nanyoru wa nyo. Okusibulira au. Nge sina wa dolu wata anuwa ngambata ina sente. Nenga asindi se 1.4 zigulechi motoka. Katifena tu inzo kwa tulimu struggle yemo. So, nze bintu ndabye bingi. Munso nyiwe banai. Nze bintu nkozechi. Ndabye bingi. Kati nkolechi. Au ina kuruwana. Hei. No kubusa bana Uganda. Ndina kutegeza bana Uganda maulira matufu. Tichamba zima, tutulevu tuzi wansi, tudraftinge bupia struggle. Na yene liwo, teri uo. Abantu batu uka. Ii, teri uo. Kumanga, katiri rudawo. Omutwali siri ya. Ii, abantu balu wandira bifu. Bata nse doku timbe bipa. Constituency, mujimanyi bulungi nyo, erimo mbaka, opposition. Tako la bubi. Nemugamba tumujayo, siwa chivina achafu. As if constituents endala zona zili input I mean zijude mulwanyi sono opposition hey. Owa NRM ali wali akuba bulati yetali kwa amuvuganya akuba bulati anga bagala wana wagomvu awefula wagomvu so nonze ngajeno bigirwa Moses nengamba nti nze nja kusigala ngambulira bana Uganda ekitufu tulabe engeri je tusobola okwenunulamu mu mbeera yonna Erafa ba Eastern Revolutionary Platform. Tumaintaining ekigambo kyaffe emirimu gyaffe tugenda gikolera busoga era gitugikolera. Nga aba Greater Bunyoro lina license league. Yes. Nabo bagambye gyaba bagenda gikolera Bunyoro. Busoga tusoganyawo.
era tukwagala okubategeeza nti ekisera kijja kutuuka nga territory yaffe nga tekyalinnya mu muntu wa kibiina kirala kyo. Kubanga abantu okumanya n'okutegeera kugaanye. Tukugambye nyweza Buganda. Owa Bunyoro tumugambye nyweza Bunyoro. N'owa Bunyoro niita Nalabika. Owa Nkole tukugambye nyweza Nkole. Owa Bunyoro bamu apepetera wa. Owa kuleta Bunyoro lina lisensi lii. Niita Nalabika kugula wundi. Ajja kujja katumulinde. Katumulinde anti politics ye taliike ebyo. Tebamuwakanira. Either oli riyo oba toli. Bakula bila kugurawu. Bia action. So tuje mulaba. So faba ERP. Tuongira okubiriza bakadde bafaba ebina ebirala nti muve mukwe ugusa. Bangamba nti bigirwa wandibadde wafuna dda ssente. Mbuna yoli mu omutima omutiitiizi. Bwe bangamba. Ddala kituufu oyina omutima omutiitiizi. Ate mutiitiizi gutya? Mutiitizi gutya gwe manyi fight zenkoze. Eyo okoze fight no. Nembo waliwo eteretebwe lya sente ngoli bali muwadde. Ngenguzi bali wa Haji Sebagala. Ya dola ya obukadobu. Haji Sebagala mungu. Eteretebwa. Olina ganti bigirwa. What a saint ezo. Obumanyuke mizi. Gendu kuli bibiyo. Muno omugamba bulu watunulanga ku sente mungu omutima gukutujja. Watunulanga ku sente mungu omutima gukutujja. No, ekisoka waladi. Ekisoka Haji. Mukadde waffe Haji. Alinga ne bali bazimwadde nganguzi. Ekisoka mungu amwe kyumule kyemirembe. Isibo. Na ye nali sisobola mukola kigambo ekyo kubanga Haji yali professor waffe w'ebyobufuzi so nali nkyayiga ebintu bingi era sente zannemu okutwala wazina bako n'amaaso ate nze ebintu bya Haji birenze yali abitambuza nga EDC miliyoni satu eza dola nga ziri nga EDC nimbu bulu wazitunulangako bwoli mungu omutima gukutujja era nga sente zazisangawo nga bula yazitulekedde. Oshibulidde. Because loyalty kikulu nnyo nakyo. Eri mukulembezeewo. Ni ate yinga yakuvaamu. Andi kakati nooze aje ensonga olw'okubanga yawummula. Saagala kuba kukye muvunaana wa Dineki. Nekimu. Kubanga talina mukisa. Gwakudda kwewozaako. Kituufu. Nze musabira busabizi nti Mungu amuwe ekiwummula ekyaki. Ekyemirembe. Kubanga Haji. Ye nanyini katiba kopozishoni. Na kati ebigenda mu maaso tuli ku musingi gwe. Yasimu musingi gwa manyi nyo. Nebesigi gwe yasanga wu. Era amanyi g'abantu gavweyo. Haji Sebagala yagasookamu. Amanyi g'abantu. Bano just wano 2017-18 twakyogera bwogezi nti people power. Naye nga amaanyi g'abantu gava eri wansi. So sente n'ozireka bwoti? Butereevu. Oboolyawo n'alibadde nafa. Kubanga kye njagala otegeeremu ekirala. Ekisooka nalina emyaka 21. Mu kiseera ekyo. Omuvubuka w'emyaka 22 n'ogenda okwata emiliyoni 3 eza ddoola. Mu kiseera ekyo. Oyinza okufa. Singa oli mugagga muyomere kati. Oyinza okufa. Kuba kontrol yinza okulema. Okitegedde? So, nze ndi musanyufu nti nkyali mulamu. Mungu anyambye n'ampisa mu prosesi. Nendaba ebinene n'ebitono. Kati ndi mu pozisoni entuufu ekola buli kintu kyonna. Ndi mukulu bigirwa mu butuufu oyise mu biseera. Oyise mu bintu bingi. Kituufu. Nze bintu byonna mbirabye. Waliwo kye sirabye. Tekiriiwo tebakulimba. Mu byobufuzi ebyobuyeekera tubibaddemu tubirabye. Ebyokwekalakasa ng'ate ndi musomesa mulamba. Ebyokwogera bye tubaddemu. Enkwe muziyiseemu. Tuziyiseemu. Olina ayogera ekigambo kyatakkiririzaamu. Waliwo ababadde batandise okuzunza olugambo. Yafunye miliyoni 7. Yanize? Nze sente ze baakandiisa mu lutalo. Zizimbe ku Kampala Road. Zozolya. Naye nsula mu muzigo wali makindi. Tomanyiwo? Ate muganda wange ennyumba baagitwala ffenna tulaba. Kakati omuntu alina olusanvu. Osula otya ate mu muzigo? Akamotoka kaffe tokamanyi? Nkamanyi kalubalukiddewa.
kati abantu obalekanga abantu kyabasinga okwewuunya nti abantu bonna baguliddwa gwosigala wootya kyekyo kye baba bategeeza obugumu obujja wa nga ne bannaffe be tubadde tulwana nabo bagguka kyekyo kye baba bategeeza kubanga tiwali omuntu akwata miliyoni lusanvu sebo mubiri negutakyuka waliwo abakuwana wana nti anyirira nnyo alabika yazikwata anyirira nnyo nalimeza oluumu z'omukulembeze mwabakulembeze mwagala baluumu nedda sebo waliwo eyagamba ekyo sijja kutuuka ekyo omutuufu ateekwa kubanga mwavu nnyo nga musiwuufu ffenna twali badde ffenna ya oyo mutuufu kyayogera ffenna twali badde nga tuli baavu okitegedde nga n'obusente obulabikawo bwakuteeka mu lutalo si kuzimba apartiment si kuzimba ki kuzimba zibbiiki kukola ki kubanga obwavu mu by'obufuzi kyakulwanyisa okikozesa nga wiponi n'okuba omulabe naye bannammwe abazimba apartiment abali mu motoka ezikulemberwa ezikadenge badala bwebongera nti bali mu struggle oyinza okukikkiriza nze peji nagivaako eyo peji nagivaako muganda wange kuba njagala okutegeeza jeno Museveni yasettinga sisitimu ye n'amala naawe ogyewuunya yamala sikulimba twefuula bagezi naye yasettinga n'amala yali mugezi yaloota nnyo nakola constitution nga yiye nga buli kimu kifeva linga yiye tewaliwo ebitundu 85 ku buli 10 president Shalo naye bakanye ihamba bakola constitution baloya balamba ba omulamuzi Odoki bakola batya constitution efanana bwito ba amendments zezi anti munamateeka ebyobufuzi tabimanyi mateeka munabyobufuzi abamugezi okusinga loya abantu tebakimanyi muna byobufuzi bamwepankako abamugezi nnyo loya ababwati kubanga baloya bagamba facts and what nimuna byabufuzi yabera bwati basing on the situation yeta agendera ku mbere aha goza jaja yali guse singati yali bwati guno mwaka ngenda bujiwera 75 njja kuba sikyategeera buziwera bwezi tinja kuba nkola kino awanvu ya sijja kubalekera mafuta ga tayogera lumu tamalayo kati tuli ne wano mwozi yalangiridde nti yavuddemu taliimu okiwulidde naye jaja tana agamba ko nti nkomawo abasigadde be boogera jaja oyinza omujja mu lwokaano andi kakati tanayogera tanayogera nti akomawo abalabe bagamba kwali kati ate ekimalamu amaanyi twade tukyali awo leading competitor owekitiibwa Kyagulanyi n'agamba nti 226 ku baloti kweni oba mwagala oba temwagala akomawo ekyo tekiraga nti demokulasiya wakimemeka ali wano mu ggwanga jaji obuugi bwe yanywedde endowooza yanywedde yanywedde fulasika 3 ku luto kasi yawuliddeyo declaration y'oweekitiibwa Kyagulanyi nti akomawo jaja yanyweddwa akuwujika empola yanywedde obuugi bwe n'amalayo jaja nga kyekimunywesa obuugi kimunywesa obuugi abazibi b'amaaso bakyali bazibi b'amaaso ne headmaster waabwe akyali muzibi waki w'amaaso kubanga jaja ye kyafa kiri kimu akalulu kabeerewo okuvuganya kubeerewo international community erabe nti ekintu ate onoogamba nti tayise mu democratic procedures zayisemu bakubba akalulu n'ogenda mu kooti omusango n'ogujja nti kooti tozeesiga n'odda mu kooti y'abantu tennasala musango nkomawo 226 jajja talina katemba gwatuzannya n'abantu bana bali ku opposition jajja ye jajja kyeyakola yasettinga ba oba ya rising ba omutindo yaguteeka waggulu ye neyeteeka eri mu kasolya kakati fune tubeerawo nga tulengejjalengejja bulengezirengezi okumunoonya gyatudde waggulu nga tusigala tugezaako
Wakulira ko mukyalo? Yeje nakulira ddala. Waliyo walampiye ko kukiswa nga kiseerera. Bwokirira bwoddamu. Netubivugirako ne gogo. Aha. Bwokirira bwoddamu. Nga tokituuse wakati. Aha, kyekyo kyenyende. Okitegedde. Kati jaji yalwana n'atuula eri. Kati atuyitanaga mujje. Nerumugezaako okulinyeringa museerera mu buseerera buseerezi n'okomawo. Yaseetinga. Namala. Ate n'ekigumba kino kye yatuwa. Nakyo kitukolera nnyo. Andi kakati ekigumba kye tufuufunamu. Ekigumba kituyambako okendeeza obusungu. Kubanga kwezi kakubuuze. Kutukendeeza busungu. Bajeti ya leader of opposition ya Zenemeka. Obama obuumbi busatu. Obuumbi busatu. N'ekitundu. Aha. Kakati singa ofuna omukisa okutuula mu meeting egabana obuumbi obusatu. Oyinza okuddamu okwereka ebikya. Mmanzi kakkana. Eh? Mmanzi kakkana. Tosala omuliro. Ngusala. Omusajja ng'agambye nti gwe nja kuwa busatu kitundu. Obuumbi obumanyi. Obukadde 1,350 obutegeera. Ongumisize nduru. Obukadde 1,300 omwaka gulimu ennaku 3 nkaaga mu poesa. So obukadde emyaka omwaka gulimu ennaku 3 nkaaga mu 5 bakuwadde obukadde 1,350 obo sasanya sente mmeka olunaku milioni 8 kakati nyinza okwogera nga ongami nti agwe kwezi buli lunaku ogenda kufuna milioni 8 Sisobola nawe nkuba bukubi mungalinga nti weebali jajja nnana. Kakati kyekyo nno. Yatuwa ekigumba ekyo. Yasuulawo ekyo kimukwatira abantu. Kikwatirawo obusungu bw'abani abaagala okuwaguza. Kwe kuwa ne buli kibiina ssente abakakkanya obusungu. Kituufu nnyo. Kubanga kasita ate oba ogenda mukola ki? Ng'okombyeko ku kamwanyi. Biliyoni 3 zijja buli myezi 4. Kati obwongo bwo obudrawinga. Notandika okulaba nga future gituuseemu. Nogamba mpuutanyizaako mmeka nange. Kuba ziriko accountability nazo. Bw'okavula obubi luzira. Ziriko accountability. Nakati notandika okubaza. Wowe nteeka ekituli. Requisition, biki biki, workshop ezitaliiyo, logologo. Nalinnya ennyonyi n'abaka 8. Gwe bityo, kumalawo ssente. Bw'ogenda wali ku Parliament. Official leader of opposition etuuka ekiseera nga balwana kumalawo ssente. Nga ssente ziganye okugwa. Nga ziganye. Nga activities babadde nazo ntono. Ssente ziganiddewo. Ah, ziganirawo zitya. Oba gundi embalirira yebeeganye okutuukana naye nga zo ssente tezikyaliwo. Nkugambye nga towulirangako kickback. Nga ssente zizeeyo. Bangamba nti ziddayo kokeeri. Muggwanika. Kakati byebyo jaje bwatu byakola ki byasetting ekintu kye kati zino electoral reforms zitezina kye zigenda kuyambako zetubadde twesunze nti erero kati jaje awedde tukomezaawo ebisanja mu constitution ati kakati electoral reforms zikole ki ebisanja kugamba jaje ne bo mudizamu ebisanja kati ebibiri mukiwulidde Oba omugyeko bwaga nti nzizeemu okubivuga aba atandika bupya we mukolera amendment yes eyo si ye issue ko ezo proposals si ye issue just tuba tuyamba buyambi jajja tusanitizing ekintu kya jajja kikwateyo bulungi kituba tuliko so olwokubanga oludda oluvuganya tu tulemeddwa okudefininga olutalo n'okulutegeera jaja kimuwadde enkizo okuzimba gavumenti okitegedde okuzimba sisitimu ya gavumenti n'obwaguuga bwayo tewaliwo nsobi gye twakola mu byobufuzi bya Uganda nga Dokita Besigye mu 2001 mu kifo ky'ogende South Africa mwekizairo yali alina kudda mu gavumenti ya jajja twali tusobola kufuna muki one yali asobola okunegotiatinga ministre ate nga za nsonga nga 5 ku mukaaga niweziwa opposition nabaziwa tiimu ya dokita anti bebaziba wabagwerayo kyekizibu sokoleke ate kugwerayo kutya
kati tebagenda musibambi bwe bamusindika mengo bya musindika kati yagwera tebagenda nakati bagenda ee gukyobo gukwata timu yo munegotiatinge positions munegotiatinga positions olimbate muwadde muwaganya kuzimba government yeka kati jino Museveni obudde wetu muwadde government ya jizimba single handedly Chivura uli mkozi wa government ya akoleta jaji ya kusiga lao. Alime kufiru wa mulimoku. Chivuri umulala ya muleta. Jaji ya muleta. Hii. Haba sirikale bakufirako. Haba majena haba police. Haba prison. Nabo tibagala bata ataganya. Haba la muzi. Buwe batyo. Na yemu suze ministry tanu. Wachili. Finance musuze ministry of state. Mm-hmm. Mu defense yo musuze minister of state. Mm. Mu internal affairs yo musuze minister of state. Mm-hmm. Okay? Yes. Omusabira ko government. Ne uji kuwata. Eh. Omusabira public service. In education. Abakukiriza jaja. Andika kati chitegezo li munafu capacity to negotiate power. Dr. Besi jali ajina. Okusingo kwate kubolye mundu libali bakutte. Jigavane na ye. Sachi dati, alikurutingo, alikurutinga. Mm. Ito mulabu oleta. Hane muzei, muzei mugezi nyo. Kankubuli. Muzei asudo position inga ye ambisa se. Andi kankubuli de muganda wangi. Echifude muzei o mugezi nyo. Kukubele opposition ni atenga tulivasiru nyo. Nyo buwafu. Ii. Mm. Wachitegedi. Mm. Kumanga ufe, esende zolu talo, tetuzikoze sabulunji. Zatuwa. Ii. Ngochimanyi ntijeno Museveni. Buya gende la varu mbire kabamba. Ya, briefcase ya limwe sente. Ii. Ii. Briefcase ya fundi. Jeno Museveni. Ii. Ya limwe sente. Ere chenche chevali ya the next day. Ngabalu mbire ngoro walero. Ya chisa sula kashi. Ngatana higa minu vya akubba mele. Vya vya jalufanyi mongo utawa lugazie. Ii. Ii. Kati yao government ne mkola kwa lulumba, ne sula chibomu, au na chuzulu chikula maori na alangira mutongole, government ya... Ya lutuza hati ya, angatiba amuraba. Ato muyekira wabo tuka uo, katika nkubuli lekwezi. Mbwa kugamba nti umuyekira aliwali. Omu, atia? Omu. Omu. Bali tatata nambe ya basitikali. Haba government? Hii. Waze kubisa no muyekira omu. Aliyao. Ii. Tuli aliyao tumuzingizia bali tatata namba. Kati ato okugamba nti abayekera bali wali. Emisinde jemutu wala wato. Jiba miiti ni. Wuuu. Yeah. Usaganomu yekera gwe. Usaganomu. Kakati jaji agenda kukole buwate. Kumanga jaji alabi kanga. Echintu achukutecho na chona na achizinga. Nga mwetemucha inawe musobola kumuyita. No jaji. Hmm. Abataka bana Uganda feba na nyini chintu chino. Yes. Bana Uganda ambasaba. Muulize proposal jina leta. Ye yoka tewa kulimba. Hmm. Tugenda tunyweze bitundu jetuva. Tugenda tunyweze bitundu jetuva. Wetuna nyweze bitundu jetuva. Jaja tujamuka kanya. Sika weka singe no kumuta agula ta agula. Kubange bitundu jetuva tewali mobilized. Abantu baduka yo bajja Kampala. Mufumbira na uli denti ajja Kawempe South. Mm. Ebusoga mwamugobye yo. Okujja Kawempe South. Lwaki tagende busoga na mobilizing abe busoga? Nupu ne yongera negaziwa. Negaziwa. Lwaki ajja wana wagonvu walowozo kuwangula gasiwa abe era siye wabo. Gagati ekisoka. Nze ndi musanyufu kye kisoka. Mm. Ukusanyuka kwange kulimu okuyoza yoza muganda wange Alex Waiso mufumbiro. Ngomuyoza yoza mburunji bubi. Mburunji. Mm. O kumanya ekitufu era nakikola. Mm. Kubanga Waiso mwagala Waiso ya bafwa nga tageze ku parliament. Lwaji. Kubanga busoga taina wa wangula. Waiso mufumbi. Era yabadde mutufu nanonya wali fata ile ground. Nze muyoza yoza. Ebusoga taina wa wangula. Ebusoga loza buli muntu. Ebusoga asobola munonya mwakalu. Hmm.
Hii, busoko mumanyi gwe. So, nsenjagala kumiyoza, wakanjuzeze muganda wanyi. Ochitegede? Kikongoli musaji. Hii, abade mugezi nyona abala mangu. Kubanga, ekisoka busoga agenda kubera covered up by Eastern Revolutionary Platform. Ekisinde kyo? Ekisinde kyangi. Kati ate, abade tunachi ingira. Kati abade mutufu, okumanyuke emisi ndega buchayi. Aje mu Buganda. Kubanga wali, sila pa umu agenda kugamba mbwa jira kunupu. Eh? Mbaze kuwangula kalulu simulaba. Kali. Simulaba. Mm. Simulaba. Ati bano banswingire kalulu yasimanya ani. Ati kakati olabye wajiswa ya kuba guzima cha duka yo. Kati atonyu myevali. Omuntu omwogezi w'ekintu w'ekibiina. Ii. Omulamba. Ii. Aliko n'omusaala. Uwebale nnyo. N'entambula ajina. Kati atemu onyumiza bali. Banachalo. Tusobola. Waiswa zinjala kumuyoza yoza. Yabaze nnyo. Naye kawempe waayita wo. Ekyo kirala. Kubanga abadde tagenda kuyita wano opposed. Emundu kevuge naye nga waali. Obaba muwa ba muwe. Obaba nenga waliwo n'engoma ngime yesimba kembalale nyowe ni byanyima. Ngoma ngime baamuyisa mu Kampala wa. Gata yesikidde kanyegwa. Kakati kakati abantu bajja tuka kukatiba kange. Akatiba aka regional political empowerment. Ke katufu. Malende owa Kampala Central bamuletedde nasoro abadde mu bakati. Bakati ni Malende naye agende. Erinnya tebalitegera bulungi. Tebalitegera nyeko. Naye bamugambye nawe nyeko gendi wammwe. Tosopola kukola wano nga sitoli waawo. Kakati mu revolutionary politics. Buli obeera awantu n'ofuna empowerment, economic empowerment. Yes. Nenga siwe wammwe. Jawo economic empowerment yeyo ode wamwe okolechi ozimbe okitegeera okitegeera bota kolecho obo tuliaza amanyiza kati nyeko ekyamazima yeta gukudde tororo avuganyize kubanga afunye empowerment afunye kusente sente azirina taina gwaziwa kato inza gamati ogenda ku maintaining amachindye jikoze senga training ground jobaddemu okugenda okapucharinga awalala. Ogende tolonyi oyikirize yekikonstituensi. Ogeyo konstituensi yekyalo. Abantu bonna baagala wagonvu. Era kwezi ife mutuvangako abagamba tugenze kamuli. Ne musigalayo. Nze kamusijja kuvaayo. Tekisoboka. Sijja kuvaayo. Njja kubanyonyola paka banampa akalulu. Era njja nkutegeeza ku mulundi guno. Mungu agenda kunkwatira ku mpangule. Era waiswa tugenda zisinkana ku floor ya parliament. Bwanabaze. Ayizo kujja. Bwana kawempe nabo balabikanga aba. Ajja kujira mu kabondo ka Buganda, zinja kujira mu kabondo ka Busoga. Niga yimufumbiro. Ajira mu kabondo ka Buganda. Yes. Lwakubanti waiswa kiyankolo obubi. Nti yali musale nnyo. Okuono n'ekintu kitwali tuzimbye. E Busoga. Bali abategera bya bufuzi bamweyambisa olw'okuba ali next. Atira nnyo okubeera ku lusegere lw'omukulu. Bali abajega abatamanyi gye tugenda bamweyambisa nnyo. Yes. Ne batambuza interest zaabwe. Naye nga kye batamanyi nti olutalo lufa. Weso nakola ebintu byonna ne tutuukako ne mu meeting emu nayogera ekigambo ekitoogerekekanga. N'agamba nti bigirwa nze bwe nfanga tojjanga kunziika. Nga kyali kinene nnyo. Bigenda mfanga tojjanga ku nga betutudde nabo bonna nze gwarudde naye mwa mukola kiki kya mutusomwogeze kigambe mwa mugamba munalingenda muwa butwa nenga amaza tatangana ku mmese ngobo muwo musanga nenkoko sinza azisala muganda wange waiswa muvunana ki ekimuweso butwa Kubanga nze ndiko ganaizinga nnyo omuntu gwemba de ntambula naye. Juzi saa kugamba ku Sauda Madada nti nali mu respect paka luya jira wo dala benefit of doubt yange. Ninga kati naye ngenda muambala.
era no muambala era ngi amajega defense system zikola bwezi tuka muri bulida chika zimuntalinga defense system walabira ko walabikira ko wona emoro kajja gikomeza omungalonga agisitude bwat chichi ee omuzanyu gwa weddu ni bigirwa nawe bakumanyide nyo yandi zembadde wachisa zembadde wachisa kakati muganda wange waishwa nzi jitwavona yuwala ewofu mchala manyo jibanzika yali asuze ko nayo ebyo nzisobola kubyerabira anti jono ko mukutabirabira naye yava mu statement jibajjo ko mukuri nyako yava mu statement ya malamu amayi nengambo be excitement tajimenyanga wono kutusa kati omukuru ya mugamba ajimenyewo na gana aya ajimenyewo kati osobola ogenda no muzika simbaji Simanyi na yeze mba ndikogana izinga chiri nti rwacha yogere chigambe echo for sure wadachi menyewo kinzo kusumusikala ku mutima statement urabanga yalinene nnyo kakati yakozesebwa abatamanya ngamba nebono na project jitwetwa demo amanyi fena nze na ye ye busoga kakati busoga yiyo kati yabava mu control kati aduseyo chokana twa tujina bwetu ngire ya sobola bulungi okuwangula akaluru ekisoka twaite ekisoka twaite tukonagana nga yesimba mu Jinja West ne simba mu Kamuli municipality waliwo kilomita 7 okuva je yesimba awo kiba kitegeeza nti waliwo kikola ki kitukonaganya mwogezi wa kibiina nze nali mukunzi wa kibiina ku regional level office tesobola kuonagana era zaali tezikuonagana tesobola kuonagana nga mbutufu tuina kubanga tukuwatagana buki mutambuze mubusoga kakati kyebalwaniranga balwaniranga dominance ya mbusoga kakati busoga uyu batandi sokola bwe bati ate baduka yo ibaduka yo ngubobe nyine bibayo none kintu kyabwe na yo omuntu ayino buzibu kyeto lola bwe kine kikoma ku commander in chief nuchi kuwata commander in chief we kitiba kyagulanyi yatabusoga ye kwegamba gwokiriza abantu nebonone ekintu ekizimbiddwa ngolaba loko protecting interest zone loko baya akube kubanga zindali sina ngasagala nyo kwesembereza wechiliba kyagulanyi kubanga bijja kumalira obudate nga tewali kitambula okubeera naye mutamudde mu motoka uyo ku kitebe omunyumikiriza awo sroge batetambula kati bwe nawaawo gapu eyo okay? Nze nemba nga ndi ku structure development bone beyambisa ogwo omukisane bakuba amagi buli dakiika bakuba amagi buli dakiika kakati obuzibu era buba bwa mukulu ye teyamanya balwanyi bona asobola ki ono asobola ki ono akuba namba ki noddire golokipa n'omuwa mwenda baana akolayo kati waliyo ekiriyo waliyo ekiriyo busoge nupu ya sani de wote wala vyenga waka kofira mugamba va ku muzindalo yabadde no luka yabadde yabadde mufumbiro luke yo omulala yali na mwendo eyo ekamuli mne muga va ku muzindalo va ku muli bayaye muli bayaye va ku muzindalo na yo manyinzi unatuka nga ku magombe aiye ye nguva muti ekigambo ndi muve ku muzindalo gabantu bakusamwe kiki ye ngucho giroti yakuchi amajiga kusitula wade tuli kulumbe tosobola kuchogera twa twakuba ebisaje bye na remu nga twabigoba mu nyimbe metwa bigoba mu nyimbe ranga bati okuzika abamunga batukanga maze kuvwawo tikabigirwa kajire ntikajire na kalima lirizo kuogera ndaka gana nga kavirewo Chichi leka kati ndunulira nese kando kusikatega ibyo bufuzi bino kati bwogende magombe kiba kitya uwa ku magombe ku magombe enaku zino ndi kakati vibe eri oya IRP abantu bajibanyi bulungi nyo kuba fumese je ferikiria tusobola kubisana nayo abantu nabo kiba bayi bagala kyabwe kichaifu kubwa ife twena tulikuenda tuzimba amani agatutwala mu government eri kuira ku tukoye okukolerera abantu
tulikwenda kubuza ba candidate presidential candidate abana abao bona bona nti we program ye erichi kubusoga ngati balina iwe erichi kubusoga anabira ne program entufu kubusoga go tujjo kuwagira bo tuli tuli ku gwengo yuwa babaka ii tuli kubya nkula akulana ii tuli kubya nkula akulana so muganda wange waisha mwagaliza birungi byerere Kawempe South. Wadenganze, ebyange byatambula bwe bityo ngabo yanyiga amapesa. Omanyi ubasetinge ekintu kya skando yobwa kya bazinga. Batule jinja one bakola petition yezo. Bili. Ne baziwandika mu lulimi lwa mateeka. Ne bafuna abantu babiri ne basaininga ko mukono mu ba petitioner. Uwaizwa kenyini na akwata petition bili na zileta kumeza ya chagulanyi buwe mwono. Ya yangu wanyozi tuusa. Ii. Mukubo tiyasikati la mwono. Aa. Tiyakubila kasimu. Wade. Era unako uradako koti netula. Eka amu uche wakabu. Atenge yu CSPD ya chagulanyi. Decision making. Okumea na hibi yali agala ngatabi manyi. Ya contributing mkweja kabalu wanyi. Ah, na tula na agutema. Kuhulu renyini. Nga petition zidze. Enkira walu. Ngatoliwo. Ah, ati nze nazisanga kumeza. Ndaba kuyise. Ee. Neba nsumira petition ni se owechiba president nze kama gadanyu okubamanyi okuve mbambanyi. Okuve eruka. Tusabo chuse mwami bigiro Moses azwaziza nye kibina atufumaganyiza avumye bana dini avumye bana byobufuzi banne akwa naba kyala logologo ajja bantu ku sente tusabo muchuse. Nendala. Kadaga Moses achari wanupu kwetuogelera bino ya waba. Kama gaba muita kama gadani. Ya achari wanupu era inacha contributing. Ati chitia a contributing echi. Biba nubatuwa galabu ya mpina inga avera Kampala. Ayakara kwe simbaluka. Emyaka ebiri jigwa kunga tali njena yuchigere. Na vechikache nebafa nebagwa unga tama ichiri mchalo. Bebo modu lezo. Nigwe nini chagulanya ali chipo abantu ngabo na kuandikira barua ne weja ku mulwa bamulete petition sebo na jambo aze kusala musangu naga soma petition ye olwani ajisoma walu mchala gobaji wao bamuita Rita Rita naka iza ye Simba Mayuge nini bigana na ono third prime minister ya Mubba na Kadama Nasoma oluzungu olulungi ennyo nnyo mbwa abakulu bali mukuwuliriza bwe bati. Tumumaze. Kumbe beekuba sasi mu kigere. Balowooza ojja kufuuka mirodawo. Mwembunzi naddamu ebyo ebyekyalo ekito. Nedda sebo, ffe tuli basajja. Tufa nga basajja. Katubasuuziza busungu. Gw'oba tolaba mugaso gwange, ezi njagenda awalala ngulage. Okitegedde kubanga ekisaawe ekigazi sigwe wankomeredde sigwe ali mu kisaawe weka njagala osiibula egeno bigirwa so nsiibula abatakambagamba ekisooka munkubireko 0772 84 90 88 ne 7704 965 446 mutukubireko tulwanyisiganye ku birowoozo Namwe mutubulire mugamba ki ku nsonga ezo. Nenze bwentyo bwe. Abeeka muli bubaka kibobawa. Abantu beeka muli municipality njagala ndikwenda okubeebaza. Abantu baifa b'okudooni awo ku mafuta gaife. Abantu baifa b'omu paaka. Abavuzi ba taxi abo. Abantu baifa b'omu saluuni. Abantu baife ab'omu informal sector yonna yonna mwena mwena mbatumire. Obukulembeze bwa IRP mukamuli. Mwena mwena mbatumire. Kamuli municipality mukaluwa kadako. Yegendo kuchikirirwa mubusoga yona. Yegendo kuchikirirwa mubaka wa parliament. Ali kumutindo. Amanyidwa. Ali kumutindo. Nga manyidwa nsi yona. Nga tebi ntu wabi manyi. Mwakwe unya kumanya kuchisawe cha jomo. Nalisa kunyumiza nanka nyeyo. Kakati tutuka Nairobi yeyo nga tuko mawo. Twali tuva mu kanyonyi kalike longo yake yatuwa ako. Nayo hoje hoje. Ke yali agambye mutuite wansi. Nali nze Mase Walukamba, Farida na Batanzi
nga tuli bakungu ba kibiina mugenze mu workshop itwa yali agayi tulinye role ya matoke etutwale Kenya nenganze sija biri nyayo ne batu wakatiki kati mukoma wo mbafuna ka boarding pass yao omusaje nantunulira o aviation authority Kenya nagamba is this the man whom it's like I know you cause he ain't here from where nagamba there's someone who I always watch on the internet it might be you cause yes I'm the one hey continue fighting katika tiketi ka kali ka ikonome ili eri ogende eri mukasase kati muzaji alabwa mpaka boarding pass ngateka antuza wano kumwanjo wano mubavinywera kakati omuntu omukozi woku airport owe Kenya bwaba manyibigirwa gorozo muntu weka muri municipality lwachi tampe kalugo guweka vuli lwacho firwo muntu ngo weka vule muleke nawe yatuka yafuna byali anonya fabachi ali mulutalo fetu kya bisana okay kali kamulunji omulabiwe mikutuja febwe tube tutambudde mbadde ne jeno bigirwa mbagalize ekiseri kirungi mweraba.